Lwaki bajajjaffe batukweeka ebyaama byabwe? Akati njala tuwulirize nnyo obubaka bw'omukulu ono. Omwami ono yeddira nte. Musajja gwe ogambye nti wafunye obubaka nga olina w'oli ng'alinga ali mu kibiina, olinga ali mu ssomero oba ku ssomero. Naye ogambye nti sayidi emu wabaddeyo ekibira. Mu kibira omwo mwabaddemu empagi nga bagisibyeko olugoye olweru. Bwabadde bumpi bwe butyo era ogambye nti nsaba kumanya na kutegeera. Akati nja kunnyonnyola bwe nti kati gwe Lubaale akyakukwese ebyama bye naye ate nsobola okukuzibula ku maaso. Era tulina okwegayirira ennyo bajajjaffe ne batuwanga obubaka nga babumalayo. Naye bw'obanga okyaloota bw'oti weetaagamu omuyambi, kati kankuyambe ngezeeko okukuzibula ku maaso naye era nga sikumaliddeeyo kuba soogera jjajjaawo kyatamazeeyo. Okitegedde? Ffe tuli bakozi ba Lubaale era tuli bakozi ba mpewo naye ate tetutegeerera jjajja wa muntu. Era bwe tukugamba nti kola kino kiba kituufu ng'olina okukikola. Bwe tukugamba nti ekyo kirindemu kiba kituufu ng'olina okukirindamu. Wabula tetwegeziwaza ne bw'ojja ng'olina obukadde 3 era tubugoba. Tetugamba nti linda jjajjaawo akubuulira ekituufu. Suubira nno nti oyo ye Lubaale bw'atyo bwe yanditambudde mu butuufu bwe. Akati ekituntundu kino nze ngenda kukuwabula bwe nti oloose ng'olinga ali ku ssomero, olinga ali mu kibiina, aka katuntundu kokka kakumala okukulaga nti ekituntundu ekikola essomero kiba kya mbiri oba nsozi. Okitegedde? Buli olotanga essomero oba ng'ozzeeyo ku ssomero osoma oli mu P1, kituntundu ekyo kiba kya mbiri oba nsozi. Okitegedde? Aka katundu kokka kakumala okutegeera Lubaale wo olina kumalayo otya obubaka bwobwo, mbiri oba nsozi. Era akatundutundu ako ak'embiri oba ensozi ngenda kukatemaatema bwe nti kuba mwe mubeera emiti egyambala oba empagi ezambala. Edda mu Lubiri e Katereke w'Abamuyana waabangayo emiti nga bagisibako engoye. Egimu gibaako engoye enjeru, ezimu zibeerako engoye emmyufu, egimu za kiragala. Mu Basese, mu bizinga by'Abasese watugambe nti ku bituntundu by'oku mazzi osobola okugenda oba wakabaka Kitinda n'osangayo omuti ne bagamba nti guno omuti gwa maama Nnaalongo era nga bagwambazaako olugoye olweru oba olwa kyenvu oba amabala gonna oba gomesi. Eyo nayo bambaza ebitundu eby'enjawulo oba ewa jjajjaffe Mukasa. Ekifo ekirala osobola okugenda Ettanda. Osobola okugenda Ettanda, waliwo olubiri lw'Abenga luyina ekikonokono, waliwo wetuyita ewa Kabaka Ndawula. Awo nabo osobola okusangawo omuti nga bambalizaawo maama Nnaalongo nga bagusibako gomesi ne bagamba nti ogwo omuti gwa maama Nnaalongo tumwambalizaawo. Ekifo ekirala osobola okugenda mu nnyanga za Walumbe Ettanda. Waliyo ebibikkiro ebibikka ku nnyanga za Walumbe, kyokka ate omuti gwa Kabaka gwennyini ku nnyanga ye gwe tuyita ogwa Kirunda bantu oba Kirundu gwetooloozeddwako embuga enjeru n'engoye enjeru. Okitegedde? Bwe tudda ku mukookoowe gwa Kiwanuka Ettanda mu nnyanga gwetooloozeddwako engoye emmyufu n'enjeru. Okitegedde? Ebyo byonna bye njogerako bibira. Ewa Ndawula we tusoose bibira, kibira. Okitegedde? Eno mu lubiri lw'Abenga Ettanda ewa Ndawula bayitawo Namayunju, ekyo kibira.
mu nnyanga za Walumbe Ttanda Kibira. Bwe tudda mu Basese tetuganye tusooka ne tuyita ku kitundu ekyokumazzi naye ate ebizinga biri mu bibira. Okitegedde? Bwe tudde Wabamuyana bibira. N'embuga endala nnyingi kulwakuba nti mmenyeeko ezo zokka. Mbuga endala nnyingi z'osanga nga waliwo omuti bagwambazaako olugoyi. Okitegedde? Naye ng'omuti ogwo bwe beebaka balabamu amaanyi oba maama Nnaalongo oba Ssaalongo oba Bulongo ne baga nti omuti ogwo gwa Balongo. Naye omuti ogwo tebaguleka bwereere, bagwambaza engoye. Oba n'ogenda mu mbuga oba Ssabo tugambe liri mu Lubiri nga empagi eyo bw'ebanga yakawumpuli ng'etekebwako amakanzu oba nga nannyinimu alaga nti bajambaze baleme gireka bwereere n'osanga bagyetoolozzaako olugoye. Okitegedde? Kati ebitundutundu ebyo bitera kusangibwa mu mbiri oba mu nsozi. Naffe ffennyini gye tutudde era ojja kusanga omuti mu lubiri lwaffe nga guliko olugoye, naye nga nannyini gwo oyo gwe tulabamu agamba nti nga bwe mundabamu temundeka bwereere mu nnyambaze. N'embiri endala ebifo byonna bye twogeddeko. Kyokka sijja kugamba olw'okuba nti naffe mu lubiri tulinamu ebifo bwebiti ebyambala engoyi. Jjajjawo kyatakulagidde nange sisobola kukikugamba. Ennaku zino tukola lubaale alagidde. Ennaku zino tulondola lubaale akusongerawa. Ennaku zino tulondola lubaale akuloosa lubiri ki, akuloosa lusozi ki, akuloosa musawo ki. Ennaku zino era baagala okutereeza lubaale mulondoole nnyo akatundutundu ako mu bubaka bwo bwonna bw'ofuna. Olina omusawo oyo ku kyalo gw'oloota. Era bw'oba n'omusawo gw'oloota yenna oba mukazi oba musajja, gwe ne bw'osika omuguwa gwe ng'oliko gy'oyagala era obeera tolituuka. Bagamba ezaakalimpaka mu ssaazi gye ziggweera. Ate bw'otatya bakama abo towangaala. Bw'otabwa bajjajjabo kitiibwa gy'olaga wabeera wafu. Okitegedde? N'olwekyo ennaku zino tukola lubaale alagidde. Jjajjawo buli lw'olaba nga ku mutwe gwo nga kwetooloolerako omuntu yenna obanga musawo naye nga yeetooloolerako omulundi ogutali gumu ku mutwe gwo, omusawo oyo oba olina omuwa ekitiibwa, oba olina okuba nga gy'olina okulaga. Oba otya gwe ne bw'obeerako ne gy'olaga nga muli ba mukwano bakuyamba oba tolina kyakulya bakikuwa biki, naye nga jjajjaawo ate ayina gy'akulaga ng'alina omusawo gw'akulaga mulala nnyo. Laazima oyagala oba toyagala eno gy'oli oba olina okulekawo n'ogenda gy'oloota. Nze nsubira bwe muti bwe mujja okukola empewo. Ze zimu ku ndagiriro za lubaale, abamu abalina lubaale ow'ekisa. Kati ekirooto kyo kino tekikulaze, tekimazeeyo. Era tetuyinza kugamba nti genda e Ttanda olw'okuba waliyo ebifo ebyo ebibikkibwako, okuggyako singa obadde oloosa ebinnya ng'olaba olina w'obikka naye nga kinnya, oba ng'olaba olina omufu gw'obikka, otwandikugambye dayirекiti jjajjawo aba amaze okulagirira genda e Ttanda obikke Walumbe. Ne kati e Ttanda mu nnyanga eriyo emiti egyambala, Wandawula eriyo emiti egyambala, ojja kugenda ewa Muwanga Enseke eriyo emiti egiri mu bibira omwo. Okitegedde? Ojja kugenda ewa Muleeguzeeka Nabulemu eriyo emiti emikulu eminene emikulu egyawo gyasangwawo ku masiro ga Muleeguza. Bw'onoogenda lwakuba nti Wabamuyana tebakyakikola ekatereke, naye luli emabega eri emiti egiriyo egimu gyayambalanga. Okitegedde? Kati ebifo bingi ewaffe mu Lubiri tulina ebifo ebyambala, naye abaffe jjajjaawo akulagiddeko nti genda wano. Bwe nkugamba nti jangu ewaffe eyo si nsobi, bw'ojja n'oleeta ssente zinaatulakira. Okitegedde? Ate ffe twewalira ddala omuntu okugamba nti naakatambula ku basawo 10 naakagenda mu mbiri bwe ziti n'olubiri lw'egindi lwalimu. Ffe byati tetubyagala, n'olwekyo tuvuunula jjajjaawo, wakukomya we tukukomya. Jjajjaawo wakugamba nti genda ewa Muwanga Enseke ne bw'oba olina obukadde 10 sisobola kupalapalanya gamba nti kasooka ajje nange mmale okubako kye mukolera. Nedda, dayirekiti
banina kusindika nseke ennaku zino Lubaale bwatyo bwatambula n'olwekyo jjajja wakuwadde obubaka obwo naye ekyomukisa omulungi kyakuwadde amaze okukuwa okumanya n'okutegeera nti Lubaale wo wambiri era wansozi. Kati mu kumanya nti Lubaale wo wambiri era wansozi kati weetaagamu amavi. Jjajja ensonga zange ngende mbikkirewa ngende nyambalizeewa okondoza si kubikka okwo kwambaza kubanga ogambye nti n'olaba ekibira nga kirimu empagi ng'eyambaddeko olugoye olweru oba nga bagisibyeko olugoye olweru kati ogwo mweso jjajjawo alina gy'ayagala ogende naye nga waliyo amaanyi naye ng'amaanyi ago oba nkugambye nti ki kuba bw'ogende wakiwanuka tebasobola kubikkako olugoye lumyufu lwokkera bateekako olumyufu n'olweru kati amaanyi ago nange gannemye okwawula. Mukasa ayambala byeru bw'oba obikka kabaka ettanda tugambe kati waliwo ennyangaze ate waliwo n'omuti ogwa kirundu gwe batera okusibako essuuka enjeru n'embogo enjeru kati empagi eyambadde ekyeru kizibu gikwawulira kubanga buli musambo gwonna guvuunukira ku kyeru. Bw'ona ogende wa maama Naalongo ne baga nti ogwo omuti gwe gwambazibwa era ojja kgenda okusanga bwe baba bambazaako bagomesi myufu oba kakkuba oba bbulu era ojja kusanga kungulu basembezaako njeru. Kati ekibira ekyo jjajjawo y'alina okukikugamba kifo ki jjajjawo y'alina okukikugamba n'olwekyo obubaka bwo wabula okufuna okwawulwa oba okukwawulirawo oba okwawula jjajjawo akulagawa kwe kuddamu okutuwa obubaka bwo emabega bwa mirundi ng'ena awo tujja kwawulira jjajjawo gy'akusindika. Naye ku buno obubaka kizibu okwawulira nti genda mu kifo bwe kiti jjajjawo gy'ayagala okolera ensonga ze. Wabula singa onootuwayo obubaka nga buna oba busatu oba bubiri awo kijja kuba kuzannya n'akwagala tujja kuba tumaze okwawulira nti ensonga zo zirabika za mu kifo bwe kiti. Kale nno kansubire nti otegedde bulungi. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.